kitamye webuze ngati Allah wanuwentu danja karawo takuwa waliwe bifo nga Allah tabaraka wa ta'ala atasubira muislamu kubera yo mahama kana dhuruf wa mahama kana al-amru waliwe bifo munsi ngo muislamu tali nyawe biri muislamu ayinza kubera mubara okora yoki okenze kora yoki mubara baba atadde meeting nyina mukwano gwange si muislamu aina meeting eri mubara ng'ogenda otula bwofiire eyo ofudde otya weyo zino ebbaala ennene kati eziri mu nsi nga gye bayita afirikana bbaala naye abantu balowooza nti wooteri naye eyo bbaala isiramu balina amabaala amanene naye osanga ne baseeka nga gye batadde conference workshop zibeera eyo mu woteri ki naye nga nabbi yagamba nti man kana yuminu billah واليوم الآخر فلا يقعدن على المائدة تدور عليها الخمر ينات من يكرز الله تبارك وتعالى نقاكا سانتو نقوى كياما جيروري تكاكتانا نوتورا كميزا كباسا فينجيرو موينجي كتورا بجي فقام يا كتورا كو تجبوري كو نينغو اتمنى انتين ميزا باجي سافينجيرا كوش تطورا كو نيو سانجا جيتو تدي nitukasawo nti allah tetunaba kukakasa nti gyali n'ekiyama tekinaba kubeerawo attaqwa llah kutya ki olwalero ani agenda ku mbaga eriko ebidongo n'avaawo n'atya allah tabaraka wa taala tambula ku mbaga zonna kati eziriwo ez'abasiraamu allahu akbar walillahi alhamdu sanga abavubuka abako abavubuka bali mu makanzu n'enkufira ng'ekanzu bazisitudde bakuba ndongo temubalaba nzimbalaba ku tivi awo ng'abavubuka bali mu ndongo abakazi abakadde bazina basenga bazina bataata bali mu kubiibya bonna naye obeera otya allah awo totuulangawo ekifaananyi kyotya allah ng'otuuka ku mbaga awiya kuyise eriko bidongo mugamba ti akhi karimu nyanukudde omulanga gwe wakoze ki naye allah wano tansuubira kubeerawo محمد صلى الله عليه وسلم يلا بمشي يا غابا تلاتين عليكم الزمان مبمونسي نيكو جيوم رمب يستهلون ثلاثة أبا أنتو بني أبي أنتو بساتو بابي فوري حلالي بابي كولي نغابي نغابي نبارا جيرا نيكو حرام يستهلون الحرى والحرير والمعازف يا غابا جيناكو كيري زوبوينز باتونغو زوبوينز أبا أنتو بني ng'obwenzi bulinga obuli halaali mutufu abantu benze benda ne kumbwa waliwo ekyebano omusajja bamusanga ku mbizi nombuuza kiki nagamba nti yankwasidde amabbabba embizi omulala bamusanga ku nte waggulu ng'agyebagadde musajja bamubuuza ogirinya nalinnye wano mu kongovulekayo ne ninnya ku vivi ne ŋŋenda waggulu obwenzi bwafuka halaali mwazina ne ku baana be muzaala bantu benda ku baana be bazaala ne benda ku nemabujje agatalinaba na kuweza mya mwaka ngaomusajja bamusanze n'akaana kato myezi bwezi myaka etaano mukaaga bwenzi yena makaaga mwe ag'abasiraamu naye wakitaawe yakojjaawo olabe ekiriyo abaana bawala bazaalira ku nzijja maama ali lubuto n'omwana ali lubuto fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun genda obuuza abavubuka abasiraamu genda ali ku mulyango obuuza abavubuka abasiraamu first born omwana gwe yasooka okuzaala illa man rahima llah majority omwana omukulu mu makaaba wa haramu abamwende abantu benzi naye bakitaffe nze kitange bamuyitaga yunisibutalinaziba kati ng'omuwala agamba ta nti yafunye olubuto bw'oba yayeze n'akomawo ewaka tokomawo ewuwe todda naye mwaregeza abange mwaregeza abaana bayita bwerere abawala baana benda badda kiro teri abagambako walmaazif
wewe maro kutongoza obwenzi ebivuga endongo maazif kitegeeza bivuga buli kintu kyonna kyokuba nekikola music baji ebeera ki maazi ebeera kiba kidongo oba okubye mataali mukuba mutaani musawo omusajja mukulu akoona mudundu n'enkwawa zigaze ani yagamba nti omusajja akuba mataali omukulu amataali tolina njawulo nankasa akubye engoma enganda n'akubye amataali beebamu aleese ebbandi n'aleese amataali beebamu haramu bagenda kufuula ebivuga nga biri halaali tekyali awasa teri avumbisa teri ayanjula wailanga endongo ziri mumaka zafuka halaali gw'olwaleero azirwanyisa gw'oli ku haramu gwe gubala b'obubi nolwekyo biidhinillahi tabaraka wataala attaqwa llah mutye allah togenda ku mukolo gwonna nga guliko ekidongo n'otuula bw'otuula weewandukulidde mu bantu abatyaki allah tabaraka wataala kyokubiri kye mbalamira idkhulu fi silmi kaffa abange muyingire mu busiraamu mubugweremu yingira obusiraamu obubuliremu n'omukazi wo n'abaana bo idkhulu fi silmi kaffa fahal antum muslimun abange tuli basiraamu tuyingire mu busiraamu tugweremu tubugweremu tutya omusiraamu abeera musiraamu okuva ku mutwe paka kwansi kuki taklihi obulamu bwe bwonna bada build up yonna nga ki nsiraamu kwata ku mutwe ogwo gubuze ndi musiraamu musiraamu aba emitwe misiraamu mukakasa buli omu gubuuze oli musiraamu bangi basiraamu naye nga emitwe si misiraamu nga bw'omusango omusibako n'essente aba si musiraamu amusiraamu si musiraamu lwaki omutwe gwe teguliiko kifaanana busiraamu enviri yazikisala bwati eno n'azikuba ekimemeya obanga wakisala oganga kakasa ti omutwe gwe si muki oli musiraamu n'omutwe mukatuliki naha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ankaza nabbi sallallahu alaihi wasallam agana okusala biki ebigooli ebimemeya simanya kati eyazze nabyo oluvaano ng'ogenda obama kinyoozi nti zitereeze nabbi sallallahu alaihi wasallam wajada tifl yasanga omwana muto bilaaji ali mu myaka egino egisooka etaano ena nga bamusaze ekimemeya ekigooli nabbi n'agamba ghayiruhu enviri muzikole ki muzitereeze imma muzisaleko zonna oba muzenkanyenkanye omwana omuto alina omusango naye ate gwe omusajja omukulu asala ekigooli lwaki ye fashion gwe mulembe bebaliko abakola ebyo saabasabi b'omupiira bwe batambula bafirimu sitaayi bwe bakoze naawe omusiraamu n'obeera bwotyo you look american ofaanana bamerika tofaanana muhammadi sallallahu alaihi wasallam idkhulu fi silmi kwata ku lubaalu lw'olusiraamu lusiraamu osanga omusajja nga musiraamu n'ekanzu ajambadde n'enkufu naye ng'oluba siruki sirusiraamu lw'olukatuliki luba luyudaaya teluba lukatuliki luba luki ate nga mumativu nnyo era nga yeesunga nnyo ti mukwano gwa muhammadi sallallahu alaihi wasallam yakakola hijja kumi newumula munaana abange buli lw'obeera ng'ekire ettema kkalu tekuli kirevu kakasa nti oluba siruki gwa muhammadi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti kuffu liha ebirevu mubireke byetaayo tokikwatako wankusu shawaaribu kendeza amaki amarusu amasurubu khalifu lyahuda yawukana ku bayudaaya tobeera omuki bw'obeera ng'oli musiraamu kirevu n'okikarakata oli mu bayudaaya naye tomanyi ate n'ekinnaku ekisembayo togenda kunywa ku luzzi lwa muhammadi sallallahu alaihi wasallam mukimanya ekyo abange muhammadi sallallahu alaihi wasallam ku lunaku lw'ekiyama ku lunaku lw'enkomero baluta yaumu lqiyama lunaku lwakkola ki kuyimirira tegenda kuba yatudde wala nabiyi lmursal kabeere nabbi muhammadin sallallahu alaihi wasallam agenda kuyimirira so ngaokuyimirira tekuliiko kkomo nti mugenda kumira emyaka ebiri
mugenda kuyimirira olunaku olumu nga lulimu emitwalo emeka? Nalike Sudan, Bashiri oyo mulaba ku lubiriri lwe kuliko abasirikale babiri ku gate eyingira State House, babeera mu white okuva wansi paka ki, naye bayimirira bwe bati okuva ku ssaawa 12 paka ku ssaawa 7 gwennyini ne balyoka bakukyusa, naye ng'ayimiridde teyeenyeenye nsiri ne bwemuluma, asigala ki? Kumala essaawa ezo 6 n'avaawo ne baleeta ki n'ekiro bwe batyo. Nagamba nti Allahu Akbar, bano nga bali ku kibonerezo. Naye kiyama tugenda kubira ng'olunaku olubala 24 hours, emyaka emeka? 5, yauma yajalu lwildaana shiba, lugenda kuba luzimu. Ate ekyewunyisa nga Allah tabaraka wataala fenna atwambudde, teri agenda kubeera na mulugoye. Abdullah ibn Amr agamba kama fina rasulu sallallahu alayhi wa sallam bimawida faqala ayuha nnas innakum mahshuruna ila rabbikum tabaraka wa ta'ala khufatan urra ghurla kama badana awwal khalqi nu'idu wa'adan alayna inna kunna fa'ilin. Nabi yagamba nga mukambwe bannange fenna tugenda kuvaayo mukabuliza fenna tumire maaso ga Allah tabaraka wa ta'ala nga tuli bwerere nga teri ayina lugoye wadandaweya, teri ayina ngato wadde stoksi, abasajja n'abakyala nga muli kinta buli. Aisha agamba ya Rasulallah awrataya awrataya ya Rasulallah, nange ngenda kubeera bwerere mbaka wa Allah. Aisha yali yakuuma obwerere nga tewali yabulabako okujjako Muhammadi, yewuunya butya bwagenda okubeera obukunya. Nabbi amugamba amru ashadu min dhalika ya Aisha, embeera egenda kuba nzibu nnyo. Aisha teri agenda kusobola kutunira munne. Wakhushaat al aswaatu lirrahman fala tasmau illa hamsa, Allah aragira enjuba yekka kuva waggulu qida mil, bagamba mailo ki? Oba nti mailo nini egenda kuba nga bwogolwa omukono ogikola ki? Wonna weeribeera kebere mu mailo, olwa eri mu mailo mmeka? Ani agamba nti tagiwulira? Ani atawulira musana guliwo kati? Eri mu millions of millions, naye tutuuyana tetukyebika kiro. Nalike Sudaani yeyi musanyu musana gwaka e Sudaani, omunaku tasula mu nyumba museze ezamalungu, omunaku tasula mu nyumba, ebitanda bibeera bweru, basula bweru mu nyumba eyo kya nibabeera bweru okufuna yakawo kusawa mwenda ogwekiro. Mwetegekere olunaku lw'ekiyama ya jamaat al khair, mu mbeera y'omusana ogwo buli muntu yenna agenda kuba ayagala mazzi, ayagala kyakunywa, nga buli omu nyonta ekola ki? Ne nabbi yagamba bawanswari nabagamba nti abange isbiru wa inni mulaqikum ala hawdi, ebagamba mugumiikiriza mbeera gye muli mwembi mugenda kusinsikana ku luzzi lwange nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mubindi Allah beyamuwa ebisinga bannabbi bonna yekka yagenda okuba n'oluzzi ku lunaku lw'ekiyama. Baluyita batya? Baluyita ani? Inna ataina kalkauthar, twamuwa oluzzi olusubwani, oluzzi olwo nabbi Muhammadi sallallahu alayhi wasallam yeye nyini agenda kutuula wali ku luzzi nga yanywesa abakkiriza ab'omulembe gwe, ali kutegeera ati yakulabako? Yakulaba agenda kulabira ku bino, agenda barabira simahum fi wujuhihim min athari sujud, agenda baba bakiriza nga bayina obuvunamiro ebyenyi byabwe birina lebo Allah yabitekako mark, eyinza obutabaano nebeera ku vivi oba eri ku kigere oba eri lidda wonna weeri, eyo lebo gikuume nnyo atagiina saba Allah agikole ki? Ekyokubiri ali balabira ku ki? Agenda kubalabira ku birevu byabwe. Webuzo kiina kyalagawa wakiwembwa n'okisulaka kasasiro fa inna lillahi, buli yenna alizukira nga talina kirevu tagenda kunywa ku mazzi ga Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Lwaki? Agenda kubeera mu Bayudaaya, abeera mbaki mu Bayudaaya eri yapakinga
bagenda kujanga bana balina sugida batambula ebya ekyokusatu bagenda kugenda kulabira min athari alwudu mubifo bafuniranga ki buli wonna wateeka amazzi gauzi wagenda kuba waka nabi agenda kulaba poterevu ngekyenyi kyaka ebigere byake mikono gikola ki ngamanya nti oyo mugoberezi wange naye kyenyi genda kuba kyaka nga nesukidde ogiina naye nga mutakoona okola ki bagenda kuguba kuluzirwa nabi Muhammadi nabi agenda kwagala takumanyi yagamba abasiraamu kufuliha ebirevu mubireke wankusu shewari mukendeza amaki khalifu lyahuda mwawukane kuba ki kubayudaaya wasalawo okubeera abayudaaya nga tuli balamu fahal antum muntahun ekyo mukireke ekyo kumwaki muwulidde n'olwekyo attaqwa llah okutyaki allah tabaraka wataala ekyokubiri idkhulu fi silmi kaafa yingira musiraamu okole ki omuntu atugulabye nga gusiraamuse enviiri zibeera ku levo ki eidha zimaleeko oba kendeeza zibeere ku levo ki ettamalireke ekirevu kisakatire bakuyite malevu ngoga nti ndi mugoberezi wa Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ndi kusuna yani ttamaliteredde nengoye enterevu nengoye zikole ki zitereere abasiraamu mwambala bubi mwayize okwambala obupale babuyita bukacupa mwe muli ababwambadde kabaka mukutte kati nobwafutama ku sujuudi yenneero olaba ng'azimbye ati eyo eswala tetuuka okunamye wadde ng'oyambadde oyambadde naye oliki musaala n'akutama bino ebikugunyi ne bivaayo tishati neyeesika n'asaala ngwanu waliki mu bulombolombo obutuusa eswala satrul awra kubika ki buli lwosaala n'olikkuka wano n'okutama ndawoye ne zivaayo fasalaatuka batil eswala yonfu subira muno tibaliimu naye opale lwe mwenyigamu kati okakujjamu omala kugalamira ku kitanda ne bakasika ako obusiraamu tekakukkiriza kubwambala siramuka idkhulu fi silmi kaafa waliwo abakyagaanyi okukendeeza engoye naye ndowooza muno tebakyalimu mwebali tekisoboka namwe nga onaali wano nga sheasonesa abiri wakuna kale omuba mwemuli udhakirukum mbajukiza wa urshidukum mbaluŋŋamya idkhulu fi silimi kaafa mwingire musiraamu mukole ki mutereeze engoye zammwe izaratu lmumin ila ansafi saakaihi engoye z'omukkiriza ziba mumakkati gaki kyasani agenze haya mwalabye first class yengoye ani ayinawo first class yengoye imaamu takaluma zibulamu makati g'entumbwe yakaluma siweeri hasani nyanzi yagiina gwe mumanyi wano eryo ddala likola ki senga nabbi yakomaawo senga fena ziriridawa naye yaga wala haraja fima bainahu wa baina alqabain wama asfala min alqabain fafinnaari talina buzibu anazambala kasita tezisukka kakongovule tesika wansi waki nagamba anazisukusa obukongovule muliro kiseka ekimu kyagamba nti bagenda kwokyangoye alenzi bali yagamba ezisukka obukongovule ki togenda kwokyangoye natamanya nti tagenda kuba nangwe engoye zigenda kuba teziriyo agenda genda ngaali buki ate bo baliba bagenda kwokyangoye bakwokya nazo kubanga gwoba ozambadde bakwokyera mu ngoye zo tebakwambula ate olugoye teluyina musanvu abange thalatha la yukallimuhum llah wala yanduru ilaihim wala yuzakihim walahum adhabun alim qararaha muhammadi sallallahu alaihi wasallam thalatha mirar lumu nabi sallallahu alaihi wasallam yali mukambe okusinga kunze nayogera ebigambo biraga nti bane abantu ba miteeka emeka esatu bano bali mu gurupu zabantu bameka basatu la yukallimuhum llah allah tayagala bamujejembereko tayagala bajejembe okujejemba mukumanyi tayagala kwogera nammwe temukegeza nemwogera naye wala yanduru ilaihim teyetaga kubatunulako walahum adhabun alim baina ebyo neza ebikola ki
qarraraha rasulu sallallahu alaihi wasallam nabbi nakiddamu emirundi emeka saba abu dhar al-ghifari nekimuyitirirako naimuka naagamba ya rasulallah khabu wa khasiru man hum ya rasulallah ngabarabi ngabaswadde ngabafafaganiddwa bebaluwa naagamba soka al-musbil imusajja yenna ayambala engoye ensuka obuki walmannan n'omuntu wakola ki asaddaaka ne yeewaanira mukyawaddeyo ne yeematira walmunfiqu silatahu bikhalfi lkalimi n'omuntu yenna atunda nga alayira wallahi ndyako bitaano wallahi sikusedi olayira ki nebyo tubiyina mu sosayate yaffe tuli ku kimu ngoye mutereeza ki engoye abange kinene lumu abdullahi ibn umar agamba nti marartu inda rasulillah lumu nayiti wali mbaka muhammadi sallallahu alaihi wasallam yali mwana mutonno nga tanaweza myaka kumi nemeka neetaano siba kiri abdullahi ibn umar abdullahi ibn abbas abo bonna be baana nabi byafa nga tebanaweza myaka kumi neetaano bebaali abato nga bakulya mu nyumba yani ya muhammadi sallallahu alaihi wasallam abdullah ibn umar wadde yali mwana muto bwatyo naye basaba bonna baakakasa nti yebasinga tamasuku bisunnati rasulillah yali abasinga okukwata sunna zaali yeyali asinga obuto naye ng'asinga bonna ne baabubakari okuteeka mu nkola sunna za muhammadi sallallahu alaihi wasallam nyaga marartu inda rasulillah lumu nayita ewali omubaka muhammadi sallallahu alaihi wasallam fafi izari istirha nali nyambadde enkutu ng'enkutu ekweya egenda yeewalula muki muttaka naŋŋamba in kunta abdallah nabbi yamuyitamuga ti woba okimanyi nti oli muddu wa allah irfa izaraka enkufu enkutu gikole ki gitereezi enkutu tebagisala togenda n'ogiteme ejjirita aa enkutu bafunya ki nfunye so nga ate okufunya ku ngoye ng'osaala eswala ekola ki naye ate enkutu kkirizibwa ogifunya kubanga yenyambala yaayo kati aga nengifunya ogusooka naŋŋamba zidi nenfunya ogwokubi naŋŋamba zidi nenjongera ogwokusatu hatta qala baadu lqaumi ila aina ya rasulllah ila aina ya rasulllah omusajja enkutu agikomyewa nagamba ila answafi saakaihi ebere makati gaki wala haraja fima bainahu wabaina alkaabaini talina musango anazisa wansi nezitakka wansi wa bukongovule nakiddamu ma asfala min alkaabaini fafinnaari wekanatana nazisusa obukongovule wamuliro kyava omusajja omulala abuze ya rasulllah tubadde ku nyambala yabasajja tusira mulangoye omusajja yabuuza famaatha yafalu nisaa biduyulihinna babakyala kabaaya zaabwe giribaabu gyabwe waliwo abambala sariya waliwo ababodin bezaabwe zikomewa otugambye baki basajja nagamba yurikhina shibura bakuba olutalumu okuva mumakati kentumbwe awo wezibazikolaki sajja nomugamba ya rasulllah idhan tankasfu aqdamahun thenne ebigere byabwe bigenda kukola ki sinakuta bigenda kusigala ki nabba nagamba yurikhina ziraa oteeka wano omukono mumakati gentumbwe nezika wansi omukono ki ziba zikomawa ziba zigenda kukweya ebeere nga gawuni yaki y'omugole ya rasulllah zige zikweyeza ate otuba baba batambula bayitaewa kyafu aga nti ebyo tebibakwatako weziyitaewa kyafu bwayitaewa kalu nga zikoze ki tebeza ziyise musulo tayoza aa zikonye musulo takola ki azitagenda ayite wali ewakalu zitukudde okiwakanya wali okoze ku tayamamu wali okoze ku tayamamu obeera mukyafu ogenze mu ttooyi ofuse okoze byonna amazzi gakoze eki nga bagamba nti kwata mu ttaka ate weesiige oba weeyongera kutukula obwe busiraamu nengoye z'abakyala ozeewalula pulize ziba zikoze eki n'olwekyo n'abakyala bammwe muddeeyo ne bawalamu mubasiramule abaana bawalamu bajje mu mpale abasiraamu muli wano abaana mmwe bambala obupale bambala jjiini mwe muli bambala ebiteeteeyi ne bafuluma eryo dhambi ddene omukyala yambala bwoto la yadkhilna aljanna nabbi yagamba
tagenda kuyingira jana wala yajidi narihaha sibu tagi yingira tagenda wado kuwulira olusuru wayo abafumba wali pirao ni magatu ya kuwulira olusuru abagubedde wala tagenda kuwulira olusuru wayo ni yinga ya sara ya siba nabia gama tagenda kuwulira olusuru wayo ya itanga mwerere oo akawoke jana abaganda tagenda kuya kawoka ati kajana barakallahu fikum nolechi bihidhinillahi tabarak wa ta'ala tupadde kutakuwa na kuingira muislamu tukolechi tusilamu ndio mutwe na tusilamu netama na tusilamu nachi ngoye buli omwe byo bisilamu le sawa meka sawa zimu kichi Muzaida chika munana Bithi nila katusome hadithi jena somye Uwakuwa de mukaddima Unawasi jimaze Mujia kutweka waka Siwe nije rugenu kura chini Numu nabi sallallahu alayhi wa sallam Adallahu anjuma Sallayna maa rasuli sallallahu alayhi wa sallam Salata al maghrib Basari nabi muhammadi Sasa nemine mejibere Wa Allah nemine mejibere jari Saraya liyaji Ya magharibi Fansarafa ila baitihi wama loku sara nabi ya jitali chaburijo ya imu kabu imu sinada yowa ewa kama kakani nabi gari kumpi nyono muzikiti kumanya gari kumpi ya teka nga atude chikafu muzikiti nga ateko mtuwa wati mudirisa aisha na msani ilachi urawa bu kumpi wama kakani nabi ya gari kumpi ni masjid kumpi gari muzikiti ki nabi ya mana loku sara nabda yowa ka nkwale tari yachi ya burijo baso haba basi gara muziki tinga batu de Allah basasi labandu kutakuwa ndaba mutu de mtipache atura kusoma mtipache inabude nibene mutu uranga kone musoma kasena kape inyo ugenda kago mama suga Allah nisengana turanga muziki nisoma mba imamu ya wakuzo uruji Allah basasi katiba soba basigara yonga batu de na yenge nkoreki jeswara ya magharibi yeno mujegende reze nyo swara ya chitiwa eyinedara maso gani wa nabi sallallahu alayhi wa sallam ya gama antibashiru almashina fi dhulumati binuri tama sanyusa yawma alqiyama sanyusa abakiriza abarunji abatambula nebagena muswara zenzi kiza muzikiti nagenda kumagharibi ha Allahu akbar nasara nibadina isha nasara subuhi mujama eze satu noziteka mujama nezinywera oina nuri tama oina chi nuri tama full estanga de chijude tujja kira bamase salatul magharibi ya kizo Betu maraji sara tetuva muzikiti wabera woku soma. Yesuna ya Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam. Webama roku sara magharibi batu uranga nabina kurachi naba somesa. Na yoru alabu niyomu aduka buchi. Aduka budusi. Please sune mujijadda deko miumi mubramu wamu. Magharibi tura muzikiti suma paka kuchi. Kuisha. Tusome Qur'ani. Barusome se tafsiri. Sine no ilimu eneye kuburira. Aa, kusoma. Kwa chi? Kusoma. Abatu kemina webadi. Chitengere kesi. Magharibi jamal. Vako mutakisi. Mume na mujamu. Oina roba ni na mujamu. Magharibi neye kwa chi? Negenda batono njia. Abasara magharibi mujama. Nere na neimani. Eva mutaki so kwate boda boda mwoko bachi swalo gambe a a jamu aganyi ka kwate boda boda ngene sanga chi oboji kwata ngo li kudirizo ya teno diri ya Allah tabarak wa taala salatul maghrib baswaba bali te bajirika kubama na kusala nga basigara muchi nabi bo yafuruma bwati nadda muzikiti nadde waka te bavu awo basigara bonna batudde nabi agenda okuwanga basaje muzikiti kucha judde na akomawo
tabaka mukyali muzikiti ndakati mwamugamba ya bala sabarna anantadhuruka ya rasulallah twasazao tugumikiriza tukulinze bade tukulinda nabinaba kama ti antum ala bayyinati min rabbikum nkakaso embera je muri mweno levo je mtu useko muri kuburunga mwogwa na madara obwaveri Allah tabaraka wa ta'ala nabagambe chaba fura ababbei masuka Allah ziri ensonga mbeka satu ta'muruna bil ma'rufi munagiro koro burungi watanhauna anil munkari nemuzizo koro ebikyamu watujahiduna fi sabilillah atemura fubana nemurwana obisilamu nebubiranga bwe kulirindawa bwe kuli waguru ebya bisatu obiina obere mbasilamu abanna maddara obere ala bayina ruwalera ani akyalagira okukola obulungi ani akyaziyiza okukola obukyamu mumwe ani ayinza okusangawo omuvubuka ng'ayimiridde n'omuwala n'amugamba nti ittakillah ekyo kyoliko kiki kabeere si musiraamu taniyo kisoboka ostagafuruza busagafura safura safura dootambula n'ogenda naye bw'otakikola oleese obuzibu weeretedde obuzibu oleetedde mumayo obusiraamu ki nosanga omutamivu nomukubamwaolirekera okunywa omwenge nodduka nogamba nti ekyo nkikoze ku lwa Allah okisobola naye olwaleero tekyali alagira abantu kukola bulungi tekyali aziyiza abantu kukola bubi ani agamba nti we mbagenda okusaala mpite ewaagu nemuyita tugende tusaale ani yaze ne munne aga nayise ewaagu nemutwala kusaala mugamba tugende mu swala do you have that time buli omu ajja buzi bwe twakulira bakitaffe ng'olwejjumaazo asimulewaka saawa mmeka n'agenda ng'abuuza kuba emiriraano paka lwanu atuuka ku ki ku muzikiti naye olwaleero ne gw'osaala naye wantumanyi waasula mbabuuza abamanyi ewa imaamu ewaka muwanike emikono abamanyi ewa imaamu ewaka muwanike temutya era mmwe muteekwa okumanya obalaba abamanyiyo era beebo babadeebe abali kulozi bana omuzikiti omulamba aibu ye imaamu yamanye wammwe amanyi gye mukolera tebimukwatako istawu istawu mulete sente biwedde tebikomawo bagenda mubuuza kwabyo byonna ateekwa okumanya bwe mulya bwe musula mubeerawa mukola ki ya amaana abange amuru bil ma'rufi mulagire abantu okukola obulungi muziize abantu okukola obuki okukola ebintu ebikyamu au laisalitanna alaikum shirarakum nabbi yagamba mutakikole allah agenda kubaleetera abakulembeze nga babi ajja kuleeta abantu abononefu babakosa akajiri mukaabe mulaajane abalungi n'abakkiriza bakole ki basabe fala yustajabu nga allah tekola ki tayanukula abange muru bil ma'rufi mulagire abantu okukola buki wanhau anil munkari muziize abantu okukola emikolo ki au laisalitanna alaikum shirarukum ay oba allah ajja kuyimbula ababi babakwasa ensonga zammwe mulaajane nga tanyakola ki olwaleero ani atakaaba ani musanyufu mumbeera ze ani yeeyagala nga bwe yayebadde yeeyagala abagagga bakaaba bali mumaziga bamulaba nti bagagga bali muki omutwagenda omugagga ku kizimbe ayongeza ekizimbe ki yalugamba nange nange mundeke bakendi bubi ate nange kuno nfunako kabuyi ebizimbe si byange buli omu wali akola ki tuagira abantu okukola obulungi tuziize empisa ki embi tugenda kumawo biidhinillahi tabaraka wataala wenakumawo tujja kumalayo hadithi eyo insha allah saba allah tabaraka wataala nanyini buyinja sente zaawezi Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu mujeke byuma byemu nsababu lya ali muzikiti muno ompeyo siringi lukumi rumu oba toliina lwewole
Chama, wabatu ina mkubamu na adama, kuroso kutitangu kwa